sisobola kufuuka nantaganyula ng'omugumba omunafu gwate si mwana si lubimbi oba okwogera olujerengu bannasinga lwe baawoza baali 200 nti tunaasula mu kiyonjo n'obuuza nti mwenna munaajaamu kale leka mwana wattu amazinga nkatagolekere enkuuta buliri olyoka owulire akamba akaziba we kasekera ku ndero nga kalamusa nguju ti nguju eradde nkutte nanti olutambi Nazzikuno olw'ebyafaayo musisi bosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule nantagwira kye yakimu kiwoowolo munnyo gwavu gemannya nga nze nsoosowaza Nazzikuno ku kye tuyita omulamula nsonga ogumanyi lwelo lwe mwita oluwanyi luno lwe luwanyi nkusomesa ku luwanyi kubanga gwe guyitibwa omulamula nsonga Nazzikuno nga guno omuti gwe gusimbibwa mu nsalosalo okwawula ebibanja by'abataka guno era kwa guyita omulamula nsonga kyokka erinnya mulamula nsonga liyitawo nnyo bwe guba nga gweyambisiddwa mu bannaffe bali abatuula mu ntindi ngamba abalaguzi bo baguyinako n'eddagala era oluusi baguyita omugolola guno omulamula naye nga lwe luwanyi olw'okuba najja kumala mulimu tagumala mangu olutindo lw'omuggakko balwalema abazimbi bataayi munzikirize nsenvule kubanga endubala enjiraba etandise okubuuka emiziziko nze bosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya mvule nantagwira kya kimu kiwoowolo munnyo gwavu atalina mazita lya saava mweraba.